Udamani ya kola chichi ya gwechicho ya gala akole. Na yunu gwe kagundi. Tuwa agenda netuja president ya magere. Mm. Netumulete Kampala. Mungabatu lonzema okota tuchimanyi. Na inga polisi ama jega jude mchibuka. Netumulete paka Kampala wakati. Okubanti sicha asobola kujane kugamba. Gwe kagundi. Don't take it for granted. Gwojimanyi nti ababantu abatu isamwe gali. Babera batu pima. Akupima akulinya kakaliro nari nyakaliro mbobe ove mu maso kwa taka fanga. Faber Street Fighter tetumalaga kubabu simu otio. Oyarowoza nti nze siri echo. Then ya atali echo because byange byeyogerera. Era bibozo biwulira bino si byakyagulanyi bino bya struggle. Bombo waliwo ayina okusookayo. Kyagulanyi asookayo mu struggle. Bakadeidei ni tudako. Sagara bantuba na fear struggle. We know where we've come. Yonamu vikole na yete mutija kusobula kuncha yana Muganda wangi. Mm. Olina agamba vino sibi ya Muganda buo. Blah, blah, blah. Pati Muganda wangi. Ataga mchijio. Neku certificate yange yobu fumbo. Ainako sigini chaye. Gwaji inaku iyo. Kata yeto ya gala mkugami mazimanti. Uyuguo gamba. We are above. Tugenda kubera ne Bobi Wine. Tukuze na ye. Chiti. One. Tompala nuruo kubagwe waka muraba chikuise bubi. Manyi wa antupa manyi ntuwe bintu vyo bururu mbunechi kunyigochi sirikira. No. That is for the baliabalara. Mm. Fetuli street fighters. Toja kutiobola osirike. Wachili njimaka luruneto ntiobola. Gweka Hilda mani. Mm. Kalera baka motoka. Jukira haka motoka ketuwa kusanga mumugana. Gwomanye motoka zenaka kutula. Wakenu kempanga tunu Ford. Ama nengamba kati ono ya kaji ono kati ono era kasta nauli lebe nengamba kati ono ya kaji ama nye maroka febali abavu gangizu unyo vurunji nenga makamotoka kainoru jirumu yeko wakate gira kamotoka koyo gira ko fetuli bali haba vi nina kabuli ya kadara nsobolo kusane kuisamwe gari ndi mubi ne manyi paulira. Weka hiru damani, bombo krato, manyi. Waliwo line, wade tulimu struggle na ye waliwo line. Mm. Hii. Na ikati, eyo line, abantu balo, eba kwa sensarwa. Mm. Eraba makinga shua, antibaji mogola, my friend, you cannot. Jogeranga mkulembeze. Mm. Ebi intubio kutiobola abantu. Mm. Bitu ono onede, echifana nchetulino kutambuliramu. Dr. Hiru damani, awanda muliro. Bere mususeko agamanti abana beni yupi bamutamize chibina. Bamutadeko nyolu kongoro nga bamugamanti lwaki tovayo no yogera ku nsonga zigenda maso mu gwanga. Salawo tubulire oba oli naffe oba oli ne bali. Naye abana bamutadeko akaliro alabika nti akawulidde. Naye agamba yetagenda kutiisibwa. Tasobola kuva ku Kyagulanyi Robert Center kubanga muganda we. Ate tasobola kugenda ku pressure y'abaana. Kubanga bamuyitiriddeko omuliro gususse. Naye nga teweerabira nti abalonzi be balina okuteekawo pressure olw'ensonga gye baba baagala okutambuzaamu ekintu kino. Nti baakuwa obwesige ne bakulonda bakulembere. Kati baba balina okuteekako pressure ku ebyo ebibalaba ebitatambula bulungi. Balina okukubanja nti munnaffe wano tewayimiridde bulungi. Bw'obeera ng'osobola okukyusa n'obalaga nti nja kukyusa. Bobera ulira igume nga gotogambwako ate basobola okujjayo n'obalaba obulala. Kubanga okusalawo kuba mikono gyabwe. Be basalawo gye obeere MP waabwe. Ate bangu bakusalawo nti kuno tetugenda kuzzayo kubanga bwe twakugambanga ko watuyisangamu amaaso. Tekyandibadde kirungi kuyisa maaso mu balonzi bo. Kubanga oyinza okulaba nti oli wa mutawaana. Naye ate mwana watto be bakufuula ekyo ky'obeera oli. Ali echo because byange byeyogerera. Era bibozo biwulira bino si byakyagulanyi bino bya struggle. Bombo waliwo ayina okusookayo. Mm. Kyagulanyi asookayo mu struggle. Bakadeidei ne tuddako. Sagala bantu banafu ya struggle. We know where we've come. Yonamu vikole na yete mutija kusobola kuncha yana Muganda wangi. Mm. Olina agamba bino si bya Buganda buo. Blah, blah, blah. Pati Muganda wangi. Ataga mchijio. Neku certificate yange yobu fumbo. Ainako sigini chaye. Gwaji inaku iyo.
Taito ya gala mkugami mazimanti. Uyu go gamba, we are be above. Tugenda kubera ne Bobi Wine. Tukuzena ye. One. Tompara nuruo kuba guwaka. Mura ba, chikuise Bobi. Manyi wa ntupama nyi ntuwe bintu biobururu. Mbunechi kunyigo chisirikira. No, no, no. That is for the bariaba dada. Mm. Fetuli street fighters. Toja kutiobolo osirike. Wachi nyima kalulu neto nti obola. Gweka hilda mani. Mm. Kalera baka motoka. Jukira haka motoka ketuwa kusanga mumugana. Gwoma nye motoka zenaka kutula. Wakini kempa ni tu mford. Ama, ba, nengamba kati ono ya kaji. Ono kati ono. Edaka stana ulilewe nengamba kati ono ya kaji. Ama nye motoka. Febali. Abafu gangizu unyovurunji. Nenga makamotoka kainoro jirumu yeko wakate gira kamotoka kuyo gira ko fetulibali bali haba vi nina kabuli akadala nsobolo kusane kuisame gari ndi mubi ne manyi baulira weka hiru damani bombo krato manyi waliwo line wade tulimu stwago na ye waliwo line Naikati, eyo line, abantu balo, ebakuwa sensarwa. Mm. Era ba making a shua, antibaji mogola, my friend, you cannot. Jogiranga mkulembeze. Mm. Ebintu byoku tiobola abantu. Mm. Bitu ono onede, echifana nchetulino kutambuliramu. Batika Bobi, batika president wange, mm. omulimu omunene. Kakundi kalike nagambi, mm. kafumbe ebintu byako, but because olumu nkola bwenti. Atene bayitawo kati amde Bagman Dr. Hildeman temuddamu kwogeranga byakisiru abantu baagala nnyo abantu abezinze nge gongolo mm. faba mu CF fe twasomba sombe mbao twatunda emisoli kugaso fe we are street fighters tomalaga nyingi za gari